Onobeera wani emyaka egijja. Nakugambira wano ti bw'oba oyagala okuyingira ekisiikirize weewuubiremu muti simba gugwo. Tojagenda wa mulirwana. Ogenda kubeera wani naye amanyi nti n'abantu bamanyi bajja kaddewa. Abamu tebeeraba mu bukadde. Tebeeraba mu bukadde. Beeraba bafudde emyaka ng'etaano. Ate n'okufa tebakwagala. Tebeeraba mu bukadde n'okufa tebakwagala kati tebamanyi oba bigiwalagawa. Kyovulaba ensi ekiwuka be bagikaayanya. Abo saagala basanga. So, number one, put a yardstick for yourself. Wewe ekipimo ekigero. Weeterewo ekigero. Weeterewo embiro z'odduka. Weeterewo emisinde gy'ogendako ng'olagawa. Number two, funa gy'olaga. Ndagawa. Abantu abamu ndagawa agenda kukyusa. Tukulabe ng'okwata emigugu gyo ng'ekibuga okiviira. Tukulabe ng'oviira society ezimu. Enkoko ey'olwa buli waggulu ojja giraba nga bw'ogattagattamu naye kino omuntu akyusa embeera mwali. Nze nina ekirowoozo kye ndowooza. Buli muntu ategere season mwe tuli. Ategere gy'alaga naye yennyini yeetege n'amaanyi g'olina olina amaanyi genkanamu. Kubanga amaanyi mwe tukolera. Abaana abamu baali baana b'abagagga babalekera ebibanja nze ge bataalekera nkola ndi. Waliwo yakiŋŋamba ekyo nti waliwo be bategekera ne be bateekateeka. Ate nno kangubuulire ffe mu nsi y'abagagga yeewuunyisa ne bw'oteekateeka omwana byewategeka byokka bisangawo. Kati gw'olwa ebintu byotagenda kujjawo mwana we ajja kuba mugezi naye ng'alina ne byasikira. Ate olwo ebintu byotajja mu pulaani. Nze nsaba abantu mu ggwanga lino ng'era bw'ogambye buli muntu akole enkyukakyuka. Ate buli muntu ategeere ti amaanyi g'okukyuka gali ku ye yekka. Tetulinda mulala kubanga yeffe abali responsible. Obuvunaanyizibwa buli naawe bwe butaakole bwe butyo eyabeeranga ebukoto ojja kwesanga bukoto. Bw'oga nti ekibuga kyaffe we tubeera ekyalo kyaffe kikyafu tuteekewo enkyukakyuka kitegeeza etandika naawe. Ate ne bali baveeko bali tolina ky'obategeerako buli omu alina pulaani ye. Abantu abamu bapulaaninga ne bagenda kulinnya ku ggwe. Ne bw'obalaba bakulaba ng'eddaala ne bw'oba otambula balaba eddaala limu nagala amadaala abiri oyo bwe mukozesa bwe tumugattako ono mba ntuusa wali waggulu. Kati obeesiga otya? Tutuula nnyo ne tulinda ekintu ekyo kinnuma. Nze sikyalinda. Era nze nagamba nti abantu nze sikyalina gwe nninda. Entegeka nzikoze nze kennyini. Kyovula buli ntu yamuyambuza naye ng'ebitabo wandika bingi ne muganda njagala abaana bafune bye banaatunda mu bukadde. Nze njagala Walusimbi okuweza emyaka 8 nga nina ebitabo 8. Buli mwaka n'ekitabo. Omulembe egyo giteekwa okusoma ebitabo. Ne bwe giriba gireeta nusu 10 Uganda eriba n'abantu bakadde 5. Mba neetagamu abantu kakadde kamu okuba ne biliyoni ya sente. Sente zo zigenda kuvaawo. Engeri gy'ozuukuka, engeri gye weebaka, eneereeta akakadde. Engeri gy'otoola ekibuga bweti olaba ng'oli biliyoni ya mulembe gwaffe. Abantu abamu ndiko n'okuva ku mulimu ogwo n'oguleka. Gubale balemu obuze ngabe bankwataganya ne bansasula buli mwezi. Ndikwata ku bukadde 2. Gwoba weesalawo gane mulimu guno naguvaako bwe nabala abalamu. Nalaba sirina gye ndaga. Abantu okubeera mu kino ky'oyogera ne bakituulamu bulungi ne bakijjaamu ekyo enkyukakyuka okubeera ekitundu ku yo. Okukoleeza ensi batambulire wamu nayo. Ndowooza kiriko ebikyetaagisa naddala mu bintu bye bateeka mu bwongo bwabwe. Okusoma kikulu. Naye okuyiga kya muwendo. Okuwuliriza ebyogerwa eby'amagezi kikulu. N'okulaba eby'amagezi nakyo ndowooza kikulu. Naye era nze ndowooza buli muntu akole entegeka eyiye. Kubanga osanga omuntu nkuwe ekyokulabirako takoleeza tali mu mbeera eri ey'okukoleeza. Takoleeza. Naye n'akeeraawo kika kya TV byalaba ebintu byalaba olunaku ne luziba n'enkya ne lukya n'asigala nga ye muntu y'omu omwaka ne gutandika ne gugwako n'asigala nga y'omu. Bikula peegi z'ekitabo kyo obuuze nti nga nkyatambula bwe nti ndikwata ku biliyoni. Ebitabo bino biba bikulu nnyo. Okuteeka bino ebiwandiikiddwa mu bwongo ne tubinyweza. Abagagga bo bali ludda wa. Obugagga obubeerera emisingi egy'obugagga n'ebirala. Otukoze bulungi. Webala okukkiriza okuki. Ekimu ku bintu bye neegomba okwogera n'abantu. Njagala ate nnyongere n'abantu emyaka gy'obulamu bwange bwonna.